nyo na chi dance. Akamani. Kuri. Ulabika konga nange omuntu ena kujenda bimusite tendwa nayo kutobanyo nange mbeo omulimo gwe sikoze teguliyo badenge miaka jichali mibubuka banange banji na laba bajira mimba kwata pona bobaveyo kati bimafude mbuzi kujembe buli kalungi kemfuna kabanyisa kulya mayenke jenkalirire tuma bikalu lya fule erinyalo ekizaja nakoleranga banange ekizaja nakoleranga banange Adewe unya singida dalo kubo bubi Yeah, ayeze wendi Kama yampa Yave nuko bake Na yesi fayo Bagambe wendi Adesi genda Mimu kombi ya bigambo Uwe komando Let me tell them, give it to me one time Chirisha Tugongereyo Kulia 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 Buli omaba no mukisa gwe kubona mu kugosi gwe kwange ati buli omali akundu yese atakoze ino kulia kwituli Bale mo tunulira betwakola ne bado tunulira betwalemwa Bale mo tunulira betwajuna ne bado tunulira betwasoka Sama Kubo bubi tuwali akulaba Olutendera mu ne bakulaba Mutambuliza ebigere nga base Mbuka kama toka ntiweraga Balika basa nyukiria mazika gange Mbuka na wana ke masa nyugabi Akubye nyokula bangane mseno Wadega Yee na ezi wendi Kama yamba Kwa venu kubanye Na ezi payo Agambe wende Adesi genda Mbuka mbevi gambo Kube kubandu Na uveo Nange mbeo Give it to me one time. Those are never to let it out. I go Okay, I'm better easy. Okay, dance. This is a message to the government expressing exactly. Wakoye binyigirizo bulamu bwaffe Ana ina katambala baba ina katambala kawanike Yonala jijo ya gala oba ya chembu Oba miufu Oba ya greeni Wanika mubanga Oba kumukono kona katambala vote Kala yonae akatambala jiuwe Langi yonae akatambala jiuwe Wade ayeru akatambala kauwe Wade kabururu akatambala kauwe Wade kajembu akatambala kauwe Wade kagulini karewambi kauwe Obu miufu buli wana mwebu uwe Wanika bodi mana watata Nduwako yebi nyigiri zobu tamu wafe Mutumala kede mberi yafe Uganda yetambula yedamabega Mutu seno kutweta mie kwangali yafe Mulimba mutufuga bubinyo na mwe Tetuganye mwalwa na musiko Na yego mana kwe wasanganga tanazalibwa Katina ye ya zala nada Kino mchengambire muze ya bamutu kako Nebaze iba neba mugambeko Enesonga chamu nyojale medeko Uganda yonaye nyamide Yalinga demokura seba divuruga Katipa ito pese
Yalinga demokrasi bajibu. Buterevu nga wolabaawo ekintu nno kyakutedda wali Munkuuka 2023 tobongoota abantu bangi nnyo zagenze okubeera ssaawa nnya nga ekifo abantu batandise okubeera nga munnange bayingira era we twogerera gwakyali eyo sambyako kubanga wanaatera okujjula nga wolaba abantu bangi nnyo wuuyo ne Katikkiro wa Buganda na ye mumulaba ayingiddewo buterevu era nga ayingiddewo n'omulangira wasajja ndoza n'ebeene magulu nyondo cyucu arabika naye yayingiddewo dda ngenda kubeera nga updates nzi batuusako wano kujjika media era nga gwakyali waka sambyako ekintu kyakutedda neze wankuluku kunazo updates tugenda kubeera tuzibaleetera naye ekintu Chakutedda wankulu kuko kuyingira mutwalo ne wano Munkuuka okuyingira mutwalo gumu gwokka oyagala ogenda nenga omwaka wandisanye n'ogumalako ne Ssaabasajja Kabaka magulu nyondo cyucu naye yayingidde dda mu kizimbe so Munkuuka bwetyo bweri mu kutambula gwakyali wakasambya ko kubanga ezinawulira ssaawa bbiri oyinza obutafuna wa kuyimirira kubanga ekintu kyakutedda abantu bangi nnyo nga w'obalengera vibe eri hai ebintu binyuma abayimbi bangi nnyo abayimbi batandise okuyimbira ddala kuviira ddala ku ssaawa nnya era mpaka kati lukoba ku lukoba kuvaako ono kuddako oli ate nga bonna bagenda ku stage b'amaanyi kuvaako ono kuddako oli jjukira Munkuuka kye kivvulu ekiyimbibwako buli muyimbi wano mu Uganda. Teri muyimbi lwakuba ekyomwaka guno abayimbi abamu bayinza obutalabikako okugeza nga babebe kuru abo babagoba mu lwatu bajjo ne Abitex babagoba mu lwatu babebe kuru ba Edikenzo abo bonna bonna babagoba mu lwatu nti bagenda yimba Munkuuka naye nga almost buli muyimbi wa Uganda Munkuuka agenda kujibeerako era bagenda bakuba omuziki endongo egenda kusindogoma gwakyali wakasambyako ate obeere nga munnange nga onyumirwa Munkuuka yatandise dda we twogerera ekintu kyakutedda nkugambye omukulu ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga mumulabyeko wuuyo yayingiddewo dda nga kwogase n'omulangira wasajja naye wuuyo mulaba kintu kyakutedda beene naye alabika ekifo yatuuseewo dda so tugende tunyumirwe wali Munkuuka tukyakomaoni updates endala nyingi nnyo mubeere bulungi mweraba.